abakazi bakesi abakole mirimu gya bulijjo okuli okwera enguudo okugola emyala ssaako okuyoyota ekibuga olwaleero bakedde eggomba ku kisebe kya kesi mu Kampala nga bakanya embeera embi mwe bakolera ensasula embi ssaako abakologezaako bagoba nga bakyababanja bano batuukidde ku ofiisi ya Lord Mayor ne bakola b'ennyimba ez'enjawulo ezibanja ensimbi zaabwe nga bagala asengulwa kesi si Edward Kisaka ne Lord Mayor Elias Lukwago babanyonyole ku biwulirwa nti bagenda kugobwa ku mirimu gyabwe omulimu gwabwe gube kampuni ya Seven Hills etamanyiddwa. N'abadde abakaawo bagamba nti kyabwenkanya okubasenza oluti nga bakyabanja songa n'ensimbi ezibaweebwa ntono nnyo. Kitegeerekese nti abakozi bano buli mwezi bafuna 18,000 wabula baweebwa 15,000 gyokka ng'oli 3,000 mpaamanyi gye gikwata. Abakyala be tukozesa ku nguudo okwo bakyala bantu bakulu, mulimu bamaama, abamu bamaama balala bajjajja. Bafunidde ebizibu ku nguudo ezo. Nina omukyala gwe nkozesa eriiso liryavaamu batwagala kukubo 12 ku makya tuveko 6:00. Okay? Now bafunye ebizibu ku kubo kati nokera ku makya babanja NSSF wabwe babanja omusaala gwabwe nokera nobasenza luti. Ekinnume nnyo akasente katono nnyo mu bakozi bannaffe. Tekajja kalwawo bakaleeta kwe bagamba 16,000 bakuwa 13. Lwaki baleta abantu abatalina qualification mu bumanyirivu mu kwera nga tefe abalina obumanyirivu mu kwera wetuli tusobola okwera tusobola okugumira embeera ya kesisi. Batukasukira kasasiro okuva mu mamotoka ne tuyola tuyodde embwa ku makubo tuyodde emirambo gy'abaana gye batusuulira tulonze pusi ku makubo emyala gyo gyokuva kinawataka road mbuya road kitintale gyali gyafa nga gye bagifudde ttooyi. Kesisi eweza abakozi abayonja ekibuga abasaba mu 14 era basibwa mu bibinja eby'enjawulo nga babakulira batubulidde embeera eno kwevudde. Seven Hills we baleetanga ba volunteers babadde bafuna omukozi owange wafuna 18,000 oli afunayo 24. Ekirala omukozi omu supervisor wafuna 36,000 oli afunayo 45,000. Ekibuuzo ba volunteer bafuna batya okusinga abakozi? Tisawa zino omukozi bw'avaayo n'agamba nti abanja KCCA omwaka gumu n'emyezi ng'etaano esente za NSSF z'omusalako buli mwezi nga tozimuwa ng'eri embeera y'omusaala abadde agigumidde nti omusaala ye yamanyira ne bwakola emyezi ena n'omwaka omwezi ogumu tafaayo kubanga yamanyira embeera eyo. Bano bagamba nti waliwo ebiyitingana nti kampuni ya Seven Hills yegenda okweza omulimu gwabwe kibawakanya nti tebaweebwa mwaganya. Polisi eno tugamba nti y'abantu abanaku abakyala abalema abali mu Kampala bonna twagala bakole tetwagala gurupu emu esinga ginnaayo nti okujjako ng'abakyala abo babafunidde emirimu egy'enjawulo gye bagenda okukola okulaba nga bayimirizaawo obulamu bwabwe kubanga abakyala bano bakyala banaku bakyala ba single mothers abatalina baami ate abalina abaana be baliisa. Akulira akakiiko k'amateeka mu KCCA Keyamwanje agamba nti kikyamu nnyo okulemesa bannakampala abamu okukola era agala endagaano eyogerwako ya Seven Hills eddemu okwekenenyezebwa. Naye tosobola kugamba nti contract zo n'ozikwate ozigabire sayidi emu ey'abantu abalabulakaawo nga bawaddawala si abantu batuufu wabeerewo embeera y'okutuula bakkaanye wabeerewo akwata wano mulala akwate ewala so sikwata muntu omu n'afuka mulungi omu. Weziwedde 7 ez'emisana nga bakyalemedde ku City Hall era kiwaliriza abakulu okwevumba akafubo okubako kibakkaanya ku nsonga eno. Okiko ono lwetabiddwamu Lord Mayor wa Kampala Elias Lukwago, Minisita wa Kampala Minisita Kabanda ne Ssenkulu wa KCCA Edward Kisaka era wetuviiriddeyo nga mpawo kalungi kaluvuddemu. Robert Mwanje, BBS Terefayina, agesigika. 2:07.